Oba nywe enjaga n'enginywa nginywera ku kyayi omuntu atatera kwogera bwavaayo n'atandika okwogera obusungu bwakuumidde ebbanga buba bungi. Winnie Nwagi atabukidde abo bonna abamuvuma nti anywa enjaga ate ye case wa uncut kalakata. Aha, nkale, omukutu wali kuvika exclusive, eranga nkwaniriza goi nashu laba na watuliriza. Thank you so much, okwe kumira kumukutu guno, erane video nkusabye jimpeleka like, na tanaba kubira ngotwe yunga kumbutongole, nkusabye subscribinga, otaningene naka akade, oja kubira ngatofu na updates, okuva ku side zeno. Zona, nkujukiza hajati kalodo, umulombi wedua, guaine vizuwe vienja uluwandiba domwe yunira songa, mkubire koku namba isimwe yerimu chita. Chakrani SMBI 067 ensonga jja kubira ngate azikugonjolera kale ngenda kuwa ka video ka Winnie Nwagi ngakangula kudobozi emirundi mingi era ebiseera ebisinga omukyalo no tatera kuvaayo kwogera wabula oluvannyuma lw'akatambi akayitinganye nga bamugoba ku internal affairs oluvannyuma lw'okubeera nti yabadde ayambadde bubi era ekitongole ekyo ekya internal affairs ekikola ku by'entambula z'abantu mu wanga agebwero ekigaba passports chava ne kyogera lwaki Winnie Nwagi yali agobeddwa ku kitebe kino lwa nyambala munange nga case adda ku TV olweggulo olwo nyini nyini nga atandika mu lulimi olwa ba TikTok nga bagamba nga pokomoko omugambo mukupokomoko omugambo omungi nga jya yesu wa ku kigambo njaga munango omukyala Winnie Nwagi we yasinzide naberanga akola ka video mu busungu obw'ekitalo mu ddoboozi ery'omwanguka ng'agamba nti naye case naye actually teyamenshoninze erinnya naye yamwogezza nga case bwe mutera okumuwulira eddoboozi lye lyennyini kati kankuwa katambika na ka Winnie Nwagi nga ye kennyini abyeyogerera nga ye bwanywa enjaga bw'aba aginywa nga kye kibaluma abagambye aginywera ku kyayi kubanga enjaga ddagala okusinziira ku ye then agambye ne bwabanga eyokufuuwa yali agifuuyeeko era omusango teguli kummwe abamulaba omusango gubeera ku ye kale n'olwekyo nga sinabakuterako ka video nkusabye oba nkujjukiza obuteerabira ku subscribing obutasubwa updates ziddako so nga ate ne video bwati wagiwadde like mu ntandikwa nkusabye mbwombeefu giweka like naawe mu comment section osobola okutubulira kikyolowooza ku nsonga za Winnie Nwagi ezebira galalagala enyambala kwa sako ne case bibino mbikulekedde byerabireko musibe bulungi ate mwera ba no gambo jobo jambo enjaga mbo enjaga abantu tebagala benjaga ashitegera ate ne bwembanji nywa tewali yanzala ni wadembo kujinywera ku kyayi ashitegera na eta enjaga takala ina na boyinza kukunku yes, I'm in your chamber. You must man, I'm going to get a man on a chalo chamber. The chitag is a jagger. I will never say sorry. I'm going to go to the chamber. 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 Yes, I'm in your chamber. You must man, I'm going to get a man on a chalo chamber. The chitag is a jagger. I will never say sorry.